okuvira ddala mabega Uganda eze nga ekolagana ne bannaffe ab'e Tanzania twabaweereza ebiwandiiko nga mukusaba kwaffe twagala bakakase eri Uganda nga tutambulira ku mukutu gwa I-247 ogwa Interpol oba polisi y'ensi yonna kwetambulira okuwaanyisiganya amawulire. So twakola okusaba nga tuyita ku mukutu ogwo ogwa I-247 era nga tusaba banna Tanzania okutubuulira oba omusibe gwe baali balina mukulu ne batusaba ebifaanani ne tubiweereza ne tubajjukiza enfunda ku ky'okukakasa. Tulina essanyu lingi eri bannayuganda okubategeeza nti na wano we njogerera olwaleero tulina ekiwandiiko ekyavudde e Tanzania ku kitebe kyabwe ekya poliisi ey'ensi yonna kye tuyita National Crime Bureau Tanzania, nga mu kyo baatuddiddemu nga balaga nti ekisookera ddala ebiwandiiko byaffe bazze babifuna naye baatutte buli ekisoboka kyonna kyonna n'obwegenderevu okwetegereza ekifaanani n'endabika y'omusibe gwe balina era nakati we boogerera boogeza maanyi na buggumivu nti omuntu gwe balina mu nkomyo si muntu mulala naye nga ye Jamil Mukulu. Era mu kiwandiiko kino baatusabye nti tugende maaso n'enteekateeka okulaba nti tumuzza ku butaka mu butongole asobole okuvunaanibwa kwegyo emisango emingi okusibukira ddala mu 1996 lwe yakola okulumbaganya empondwe ng'alaga nti ayeekera eggwanga lyaffe Uganda.